mu bitundu bingi bannaffe tebabanyaze bululu. Olwaleero singa tulina majority ya parliament, kubanga tukyayogera ku byobwa president naye ku bwa parliament babbye abantu. Nalabye n'amaaso gange ng'amagye gajja emukono ne gawamba ttale center ne gateeka nga ffenna tulaba amagye ne gayingira ne gawamba ttale center ne gateeka akulira ebyokulonda ku mudumu gw'omuntu ne gamugamba langirira Kibuule. Yagala kwebaza omwami omwe Mayanja, simanyi bazadde be, simanyi yava, kubanga omusajja nga ffenna tulaba amagye gatuwambye n'agamba sijja mulangirira. Era akulira poliisi emukono ate naye nadda ku sayidi y'abantu. Amagye poliisi ate nayo negawamba. Abapoliisi ne bamugamba langirira ebituufu. Kwe kulangirira Abdalla Kiwanuka, kwe kulangirira Nifa Nabukera, kwe kulangirira omulangira Simba. Kati tebereza mu bitundu yabadde ab'amagye bwe bato ne basinza amaanyi abantu ababaddewo, abatawangudde kalulu balangiriddwa. Wane mukono babade bagala balangirire Ssekitoleko nti azeemu n'awangula Nakifuma, naye nga mu butuufu akutte ekifo kyakuna mu kulonda, naye nga bamulese wali bamugamba mulangirire abutusangagane mu kooti. Kati n'akalulu kennyini akobwa parliament nako twakawangudde, era ebifo bingi ne babibba batudinayinga majority. Bannaffe bangi bali eyo banyiga biwonto. Bw'otuuka ku kya president, njagala bannange nga bagamba nti ssebo ne banyawo ababadde bawakana mwerabire gye mwalaba Kyagulanyi. Abannayuganda mu miliyoni zaabwe eziwera, abasoma n'abataasoma, abagagga n'abaavu, ab'amawanga gonna, ab'eddiini zonna, ab'emyaka gyonna bavuddeyo ne balonda Kyagulanyi Ssentamu. Kyova olaba nti byabakama n'ebyavudde no ku disitulikiti teyabirinze. Ye yalangiriddewo ebibyo era bulijjo olupapula olwalulina ng'ayita nalwo mu kooti. Era navayo ne mugamba nti gwe ebinava mu kulonda kw'omwaka guno obimanyi. Namugamba last year ti ebinava mu kulonda kwa 2021 obirina wabiwandiika dda, kubanga just kyabadde kyakuwamba buwambi omuntu neyewaŋŋamya. Okulonda ne kufuuka ng'ekitagasa to the extent nti naffe abayiseemu obulawo okubira enduulu. Basabo ne bannyabo disitulikiti gye balwanyisizza obubbi bw'obululu nga Mukono, olutalo lwe twatadde wano Mukono, zeze ziriwo kati otweyimirira, naye mu bitundu ebirala bannansi babasinzizza amaanyi ne wabaawo okunyaga obululu mu ngeri etayogerekeka. Okumanya abantu bakyaye gavumenti ya Museveni, baminisita bonna nga mutwalidde ne vice president baagudde mu kalulu. Eyo yabadde direct ekikolwa ekiri direct ku mwami Museveni, nti buli minisita we gye yagenze yagudde. Abantu ab'NRM be tumanyi nga bulijjo abantu babalonda olw'obulungi bwabwe nga Bassekinnoomu, n'ennaku luno babasudde n'obulungi bw'omuntu, naye ng'alina akabonero ka bbaasi bwabadde tebukyakola, baagudde. Kyenva njagala obagamba kitwetaaga tutuule tusooke tupime kyetwasobodde okuggyayo mu lulumba olusooka. Pulezidenti we bamulonda mu January oba mu February, alayira mu May,
nina essuubi ate nga mpulira kitukakatako okukola kyonna ekisoboka okulaba nti bwe tunaatuukira mu Meeyi omuntu abantu gwe balonda kuba pulezidenti yanaalayira. Kano akaseera era newankubadde singa mwami Kyagulanyi bamulangiridde era kano akaseera mwami Museveni singa yakyali mu buyinza, naye obuyinza obunaateekebwako okulayira mu Meeyi bwe buyinza bw'Abannayuganda bwe tuteekeddwa okulondoola bassebo ne bannyabo. Kati tokyetaaga muntu yenna kunnyonnyola akumatize nti akalulu kokka ke wasula embokisi mwami Museveni tajja kawa kitiibwa. Twetaaga okukolayo ekintu ekirala kimu oba bibiri okusalawo kwaffe mu bokisi tulyoke kusibwemu ekitiibwa. Naye nakino mukyegendereze, baagala tubeera era agamba nti amaziga g'omuzira gakalira ku nnyago. Omuntu bw'aba muzira ayinza okukubwa, ayinza okutuusibwako ebiwundu, ayinza okufiirwa, naye bulijjo omuzira akaaba. Naye amaziga ago agakaaba naye ng'eno akutte engabo n'effumu nga bw'ayongera mu maaso olutalo oyo gwe bayita omuzira. Ffe newankubadde ng'ennaku etuluma ku bye baatukoze ku lunaku lwa 14 mbadde mbasaba ng'enzikiriza yaffe bweri teri kuzikiza, tojjaako ekigere ku muliro. Ennaku z'omwezi nga 2 tugende tulabe nga buli district mu Uganda wano gye tusobola, gye tulinako candidate ava mu any force of change, tumuwagira nawangula. Tuddeyo ne ku formula yaffe eri, kuba kati kino tekikyali kyakubuusabuusa. Ye mwami Museveni agamba nti olwaleero Kyagulanyi Ssentamu Robert ye mukulembeze w'oludda olumuvuganya. Naye ffe tugamba nti olwaleero omulwanyi Ssentamu Kyagulanyi Robert ye pulezidenti wa Uganda omulonde, president elect. Era nga ekyo tugenda kirwanirira mu Meeyi nga balayiza pulezidenti eyawangula. Tufube bannayuganda balayize pulezidenti yennyini eyawangudde. Kiri bwe kiti mwami Museveni bw'ogamba nti wawangudde, tuggyeyo ebintu audit, tugende tu auditinga akalulu, tugende otuuka mu Meeyi nga audit egamba nti gwe wakawangudde, nga audit eyo ekoleddwa abantu abeetongodde abatali ba gavumenti. Bwe ba auditinga akalulu ne bagamba nti nno gwe wakawangula, tujja kujja tukuwulire tubeere ku ludda oluvuganya nga gwe mukulembeze wa Uganda. Naye okugenda n'onyaga obunyazi n'oteekawo buteesimaanyi nga bwe babadde bazza wano emukono ab'amagye ne bawamba Tale Center nti mulangirire Kibuule, pulezidenti abalagidde mulangirire Kibuule, ebisigadde oyo Kiwanuka Kayongo Mulima Mayuni basisinkane mu kkooti. Gy'obeera nti Mulima Mayuni yabadde yeesimbye ku Museveni. Eyo embeera gye mwasanze mukono, embeera gye mugenda okusanga mu Uganda yonna nga tumaze okwewunaganya. Abantu mwabaggyeko empuliziganya nga mugendera mutubbire mu kizikiza. Naye ate ye embeera temusobola giteekawo yalubeerera. Ate bw'oggala intaneti gw'osinga ofiirwa, gw'ogisolooza omusolo. Abantu bangi abakola bizinensi nga bazikolera ku intaneti nabo bo baggyeko emirimu mu nsi bannansi bwe batalina mirimu. Ne gavumenti yo yennyini ku by'empuliziganya ekozesa intaneti. Intaneti yajja mu nsi yonna, tokyalina kintu ky'osobola kukola nga teriiko. N'olwekyo nze osobola okuba ng'oŋŋanya okuwuliziganya n'ali e Masaka, naye mu nkomerero ya byonna mu kino mwabali mu buyinza ababulemeddemu kisinga kulumya mmwe. Waliwo na kino tubeera ku intaneti kuno nga tubawo amawulire ag'obwereere naye twasiriseemu tomanyi bye ndowooza. Bulijjo
Facebook ebeerawo ng'embuuza what is on your mind kakati teri muntu amanyi kyendowooza ekyo ekintu kisinga kunyiga mwami Museveni so sinzi ye yayagala bulinaku okumanya bannayuganda bandowoozaako ki n'olwekyo in the long run mwami Museveni ojja kuggala oluggi naye weggalireyo weeteebye omupiira nga gwe weeteebye ku bya intaneti basebo ne banyabo nga 25 era tulina okuddayo tulonde bammeeya ba municipalities ne bakansala baako nga 3 February era tulina okuddayo tulonde bakyamaani b'amagombola ne bakansala baako kitegeeza okuva nga 4 January okutuuka mu May we banalayiza president akaseera kaffe kakukwata president awangudde okumuteeka mu kifo kye ekituufu awo we tulina okuteeka akaguwa akamyufu baganda bange aba NUP bannayuganda baatu